omulabi wa omulungi tukwanirizaako olunaku luno olwaleero komyawo ne biodigester septic tank ey'omulembe eriko ekyasa kino olinda ki gw'alina ebizimbe by'abapangisa gw'alina amasomero owaka owewaka nakugamba nti biodigester nga bulijjo ye septic tank etanoonwamu tejjula kubanga erimu enzymes ezinuuna obubi ne zibukanyuga mu mayinja wali nga bw'olaba kaka leero tugirese ewedde kubanga tubadde ne access y'ekkubo era kyonsonga lwaki emotoka ogirabye eva okugiteekayo mukaseera kano tukugambye esobola okubeera ne kapasite y'abantu okuba kwasooka okutuma ku 40 eno gy'olaba nnyimiriddeko tanka ya sente entono nnyo miliyoni 3 zokka wano wonna tuleka tuziiseewo ne tukuleka ng'ogenda kubanga eri ready to use kaseera kano olaba hardcore gwe tukozesa print mulungi material yenna sente zonna ziba ku ffe twesige kubanga biodigester ejja kukuyamba ekozesa space ntono tekomyawo kivundu tegenda kujjula yesengejja yokka tukuwa galanti ya bulamu bwo tuwe biodigester tukubire ku ssimu yaffe eyo gy'olaba oba tukyalireko ku offices zaffe tujja kuba tukolera omulimu bye.